Mulungi atulaba tuli buterevu wano ku Midland High School erisangibwa wano e Kawempe, Kampala. Yeno basi eyogeza abantu obwama nga ogenda mu maaso okulabika nga oba oli awo ogiraba. Kaakati nno tumaze buterevu okwegatta ku mukulu w'essomero ate ayongera okulabika nga atuwa ensonga nga bwe zitambula. Katumwegatteko buterevu oli Kampala Media TV yonna gy'osinzidde. Akatambi ako akagenze ku mikutu gatta bantu agenze wondoze kawungezi saa nga 12:45 beemu. Akatambi ako kakutte basi yaffe eno ng'erimu abayizi. Abayizi abo babadde b'essomero bayita Lubiri High School. Abayizi abo babadde bapangisa basi eyo, abayizi abadde bagenze Jinja agriculture show. So abayizi abo babadde bakomawo kubanga kirabika nti no basi eyo yayise Wandegeya esobola okukwata Makerere Road okuddayo eri Emengo side. So omuntu yateekize akagundi akavidiyo ako yakakwatidde Wandegeya. Abo booketegereza kabaddemu n'abaana bano ab'okunguudo abakola ki abasaba. Abayizi abo tebabadde baffe. Abayizi abo babadde ba Midland, babadde ba Lubiri High School. Abayizi abo babadde ba Lubiri High School. Banga Lubiri High School yajja netupangisaako basi eno okusobola ogimaintaininga okugibeezaawo oluusi tugihayalinga eri amasomero amalala. Okay, tubuulire ku njawulo eri wakati w'abaana abali mu basi n'abaana abamu abawano. Uniform y'emu kuba tulaba amasaati ameeru, wano mwambala ki? Nedda tetwambala saati njeru, twambala essaati ya cream. Olive yambala cream, Olive yambala blue. That's how our children dress. Okujjako ku special occasion nga ku Sabbath, we have a group eyambala white, ya olive, then neyambala green, that's Olive. But that uniform is only for Sabbath, special day, which is our day of worship here. Okutuusaako emabega katono abantu bano bajja batya okubapangisaako basi otuyitire emitendera egyo ennaku z'omwezi bwe ziti ne tukola risiiti era amateeka agafuga basi yaffe nga bw'obadde otugamba off camera. Tuseeko emabega katono tusiigire ku kifaananyi ku byaliwo before yesterday. Ebyaliwo before yesterday tugamba nti omuntu bw'ajja nga ayina basi eno bwe tuba tugikozesa first priority tugiwa abayizi baffe kuba tuba ne school program tutegese bano bajja kgenda eno, bano bajja kgenda eno, senior one ejja kgenda eno. Naye omuntu bw'abanga agyetaaga ajja n'abuukinga. Tulina transport officer. So transport officer akebera mu kitabo kyaffe ekya booking whether we have an activity. Ngaffe Midland first banga basi eno y'abayizi watabawo activity tusobola ogiayalingira omuntu omulala. So omuntu oyo tumubuulira according to the distance. Oba ogenda within Kampala tucharginga sente bweziti, oba ogenda outside Kampala tucharginga sente bweziti. Era naleeta sente ezo mu booking office ne bamuwa ne receipt. So basi eno nga bamaze okukola telephone call eya booking ku Thursday which was a public holiday, bajja ne bakola payment. Ng'abaana abo bagenda keera ku Sunday bagende Jinja mu agriculture show. So ku Friday. So ku Friday, early in the morning, basi negenda nebanona nebatwala. Fe ku booking yaffe tulinako Lubiri High School. Era dereva yabadde yakakomawo wano jjo ne mubuuza because akatambi katandise okusaculatinga nga ne basi tenakola ki? Tenakomawo. Kwe kumubuuza immediately otutte bayizi ba ssomero ki? Nangamba abayizi betu tutte ba Lubiri High School. Kitegeeza bukyatamu enetandika abaana babano tebakozesanga. Tebagikozesangako. Program yayo eri clear. Tumanyi nti senior 1 egenda kukyalira Ssemagulu Museum 13. Senior 2 egenda nga 12. We have a group that is going to Western Uganda. That is senior 2. Abo bagenda mu July. We used to do it like that kuba July wabeera wakalu. Tetubatwala ng'enkuba ekola ki? Etonnya. Senior 3 is going to Eastern. Bagenda kulambula fertilizer, Toro Cement Industries, CP and nebifo ebirala ebyo mu Eastern.
so ebadde tennaba kugenda ng'etutte bayizi baffe wano aba Midland High School.